ng'enkola yaffe wetera okubeera wano tera nnyo okwagala okulabika nti buli ggulire lyoteekako omukono tulitwalira ddala mpaka nate bwe ligguka. Tekiba kirungi kutandika lugendo ate n'olukomya mu kkubo. N'olwekyo negolodde bwantogo obw'emmuli bugw'ennyingo, bwe ntyo ne njolekera mu ggwanga erya DR Congo, era nga olunaku olwaleero gye ngenda okubeera nga nate ntawaŋŋanya ekiwanga mbeere nga nkubuulira embeera bw'etambula mu kitundu kyeyo. Nakugamba gye buvuddeko nti akamu ku kabinja akajojobya eggwanga erya DR Congo ng'oggyeko aka ADF, mulimu akabinja aka M23 akagambibwa okubeera nti kafujirirwa eggwanga erya Rwanda erikulemberwa omukulu Paul Kagame. Nteekateeka ki? Wabaddewo embiranye nnyingi nnyo gye buvuddeko, era nga n'amajje g'eggwanga erya Uganda ga UPDF gaali gaduumiddwa okulabika nti galekulira ebitundu byeyo bunnambiro, kubanga enteekateeka eyali ekolebwa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa n'akabinja kano aka M23 yali tennaba kubeera nga etegeerekeka. European Union ne UN byomu ku bitongole ebyavaayo okubeera nga nate biwombamu omutwe mu nteekateeka y'okulabika nti biyambako amawanga gano okulabika nti gatereera ago gonna agalina embeera y'entalo ku lukalu lwa Africa. Nga munono mulimu eggwanga erya DR Congo, mulimu eggwanga erya Somalia, mulimu eggwanga erya Sudan nga lirimu kwago na guno gwaka abakyawera ennemba oboolyawo n'obulumbaganyi obw'enjawulo. Eggwanga lya Uganda libadde lijjumbidde nnyo okulabika nti lyolekera ku mawanga gano okulabika nti liyambako okukakkanya ku mbeera ey'obutali butebenkevu mawanga ago. Guli ekiri enkuletedde nate olunaku olwaleero, yonna gy'ompulirira njagala okubeera nga nkutumirako nti Rugaba yebala kumpeeredde obulamu n'otuuka nate ekiro ky'olunaku olwaleero. Yonna gy'ompulirira abali mu America, abali mu UK, particularly in London njagala okubeera nga mbatumirako, abali Germany, Italy, abali mu UAE in general, Abu Dhabi, Bahrain, Damamu, Qatar, abali ettake mbaagala nnyo, mbaagalira ddala. Weewaawo era kubeera nga buterevu ntandikirawo mbeere nga nkulambululira embeera nga bweri. Kyaddaaki ekitongole ekya European Union bwe kityo kivuddeyo ne kirangirira mu butongole era ne kitowa oda bunnambiro ebeere ng'eteekebwa mu nkola nga eggwanga erya Rwanda nalyo jjukira lyerimu ku mawanga agaatwala amajje mu DR Congo kulabika nti liyambako kukuuma obujagalalo under the East African Community. European Union bwetyo erangiridde n'egamba nti eggwanga lya Rwanda bunnambiro libeere nga lyamuka ebitundu bya DR Congo byonna, kubanga embeera eriyo tewoomya nakabululu. Nakugamba gye buvuddeko nti bw'otunuulira amajje ag'e Rwanda ko n'ag'e Uganda aga UPDF tekikubeerera kyangu kwawula ani wa Uganda ani we Rwanda. Ate nga problemu endala eriwo mu ggwanga erya DR Congo nti abalumbagana abantu b'omu DR Congo mu bitundu by'ebunagana n'ebitundu ebirala byonna eby'omambuka eby'obuvanjuba bantu bafaananira ddala abo ab'amajje abali mu UPDF, bafaananira ddala abo ab'amajje ag'e Rwanda. Jukira European Union y'emu yavaayo nefulumya ekiwandiiko ng'egamba nti akabinja kano kandibanga kafandingibwa omukulu Paul Kagame atwala eggwanga erya Rwanda. Naye ate omukulu atwala eggwanga eryo amanyikiddwa nga Tshisekedi ye n'avaayo n'agamba nti tabitegeera bulungi era yalemeddwa okwawula enteekateeka n'enkolagana eriwo wakati w'akabinja kano aka M23 n'eggye erya UPDF. Abajjukira obulungi omukulu kulayigye ku ntandikwa y'omwaka guno mu March bwati yavaayo n'alambika nga 8 n'agamba nti ebitundu by'ebunagana byali biwambiddwa eggye erya UPDF era nga akabinja kano aka M23 kaali kalina okukkaanya okw'enjawulo kwe kaakola n'ekitongole kya African Union ko ne European Union ne UN nga kalina okubeera nga kalekulira ebitundu byonna byonna bikaali kawambye olwo nno bibeere occupied n'amajje agagenda okubeera nga gakuuma eddembe. Kakati nno ku mulundi guno kyawukanyeemu nti European Union evudde mu by'okwegayirira n'etowa oda nti eggye ly'e Rwanda libeere nga lyamuka olubalabe enteekateeka endala egenda okubeera nga eddirira. Yoweri Kaguta Tibuhaburwa n'eggye lya UPDF lyomu butongole lyagobwayo kubanga tebategeera ani abba abantu, ani anyagulula abantu. Njagala mujjukire bulungi nnyo nti omukulu atwala eggwanga eryo yavaayo gye buvuddeko wiiki nga nnyo emabega n'agamba nti
akoyo kuulira abantu benga ba complaining kububbi kukulutinga okuyitiridde naddala mu bitundu ebiri occupied by amajje ga Rwanda n'amajje ga UPDF ageggwanga erya Uganda agatwalibwa mu bitundu bya DR Congo kukakanya kubulumbaganyi n'obujagalalo obuli mu bitundu byeyo. Kyannaku nnyo nti eggye lya feri ya UPDF liweebuddwa nnyo naddala mu myaka gino egya mwami Yoweri Kaguta Tibwa habulwanga nnyuka. Nkiddamu, eggye lya feri ya UPDF liweebuddwa nnyo mu budde buno nga mwami Yoweri Kaguta Tibwa habulwa annyuka. Omuntu ajja kuŋŋamba lwaki ŋŋambye annyuka? Nabadde nkola programu eya leero ku makya ne mbagamba nti omuntu yenna ng'anaagwa oba ng'anaatera okugwa atandika okulaga obubonero. Obubonero bwonna obuliwo olunaku olwaleero bukulaga lwatu okuggyako nga toyagala kubirivingira mu bubonero, kubanga ne Katonda bwe yalinga akola miracle edda yakolanga biriwo ne biggweera awo. Naye kakati Katonda bw'anaakuwa ekirungi ng'anaakuwa ekirungi ayita mu kulabya bakiyita bakuyita kwolesebwa. Akuwa okwolesebwa n'akulaga wa gy'ogenda olunuumanya kiva gy'oli eitha okweyongerayo. Edda munnange ffe tetwatambulanga lunaku lwakusatu nga batugamba olwo lunaku lubi. Abamu twalinanga ne myth oba belief nga bugamba nti bwe ntuuka ku kkubo ng'omukyala yali ku kkubo gwe ndabye nina okuddayo emabega nnyingira ennyumba ate nfulume buto. Bwe ndaba omuntu atali mukyala olwo ndyoke nneeyongereyo n'olugendo. Ebyedda byalingawo kakati nno n'olwaleero bino byonna ebiriwo muganda wange waliwo ebintu bye tutabirivingiramu naye ng'ate byalinga bya ddala. Abantu b'edda baalinga bagenderera embeera. Noolwekyo njagadde okubeera nga mbabuulira embeera nga bw'etambula nate okuva mu ggwanga erya DR Congo. Amajje ga Rwanda go gagobeddwayo mu butongole tegagenda kuddamu kubeerayo. Ate nga jjukira omukulu atwala eggwanga eryo ye naye yali yalambika dda n'agamba nti butereevu balina okubeera nga baamuka ebitundu ebyo bunnambiro olw'emirembe giryoke gibukale, kubanga yagamba nti bandibanga bebamu ku abo abeekobaana okuteekawo embeera etali ntebenkevu mu bitundu byeyo. Weewaawo tujja kweyongera okubeera nga nkwapudetinga nkubuulira embeera yonna nga bw'etambula era weeyongera okubeera ng'ogitegeera. But for now yenteekateeka eriwo ekitongole kya European Union kirangiridde mu butongole era tujja kulindirira bwebinaatambula. Njagala okubeera nga nfundikira mukadde kano nga mbatumirako mu ngeri y'enjawulo yonna gye mutuwulirira nti mwebala okubeera nga mukyekumidde nate ku mukutu. Lugaba abampeera ekiro ekirungi nate tumiitinge olunaku olw'enkya. Wiiki eno beetatambulidde bulungi mweyongere okuguma. Wiiki ejja ejja kubeera yaddeyaddeko ng'omubi omweru. Neyongera okubakaabirira baganda bange nti embeera gye ndimu tewoomya nakabululu, naye bwe muba nga munvuddemu ŋŋume nja kuguma mpola mpola teri kyakkola. Wenaaba nnemereddwa nammwe mujja kitegeera nti nnemereddwa olw'embeera naye nga yenteekateeka eriwo abankuumire. Line yange ebeera open all the time era enamba yange ebeerayo bw'ogenda ku buvidiyo bwange obubiri obw'emabega obukadde kweri. Ayina kye yeemulugunya, ayina ky'atategedde oliwaddemu okuncekingako, mumanye enkola yange oncekingirako era nkwanukulirawo bunnambiro. I have no time ey'okwebaka kiro during daytime mbeerako kubanga twawukana mu budde. Therefore onkubiridde wonna mbeerako era okubeera nga nkwanukulirawo ky'oba oyagadde. Ayina okwemulugunya kwonna ku ky'otategedde obanga gwe oyina information endala gy'omanyiiko oliwaddembe okujja ne tugiwayaako mu ngeri yaffe tulaba engeri gye tukimalamu. Abankuumire tuddiŋŋane nate olunaku olw'enkya kujjako nga waliwo amawuli ag'ekiwatukira era agogo bwe gagwawo tutera okugakolerawo. Obeere bulungi, mwiraba.